tukubiriza kumwena abeekuumira Conway Media Uganda ate olunaku luno olwaleero tugguse n'amawulire amangi amangi gotasanye kusubwa. Mu mawulire gano tulinamu aga omusumba Aloysius Bugingo ono ng'akyase nnyo social media era tuyinza okugamba nti no January agezezaako okumwetikka January yewuwe era saagala kulabamu agezaako kola buntu bonna bonna obuyinza okutwerayuza January ono wa Pastor Aloysius Bugingo. Naye ggwe tulina obaka tugabayo bwe tuti nti Teddy n'abaana be baganye okusaasira Bugingo ebitiisa ku mmotoka ensajja gye bamuwadde nabyo bikambwe ssaako n'abakumi bamwongedde abakambwe okuva mu SFC. Tutandise bwe tuti n'okutuusa essaawa ya leero ababeera okumpi ne Pastor Aloysius Bugingo o House of Prayer Ministries Nation HPM e Makerere Kikoni bakyewuunya lwaki eyali maama w'abaana be Teddy Nnalusuwa n'abaana be abakulu bakyagaanye okumusaasira olw'okulumbibwa abajambula ab'emmundu. Frank Gashumba wa Simuka Uganda era nga y'omu ku mikwano gya Bugingo era nga bombi batuula mu nkiiko za MK Movement yategeezezza nti ye yeewuunya obulokole bw'abantu abamu. Yagambye bw'ati, kyewuunyisa nti wakati mu muyaga n'okusoomoozebwa Bugingo kwalimu eyali mukyala we Teddy Nnalusuwa tamukubirangako wadde essimu okumusaasira n'abaana be bonna abakulu ne Teddy tekuli yali akubidde kitaawe. Teddy n'abaana be bakakasa batya ensi nti ddala balokole? Simanyawo obulokole kye butegeeza, sibumanyawo kye butegeeza. Nja kubuuzaako omusumba wange omu awambuulira obulokole kye butegeeza. Kino kitegeeza nti singa Bugingo yafudde tebandirinnye na kuziika kwe, Gashumba bwe yategeeza. Naffe tumanye ensonga lwaki omukyalo ne yanyiiga, tuzimanyi bulungi nnyo lwaki Teddy Nnalusuwa yanyiiga olw'okuba nti nno Aloysius Bugingo yeyendeguza n'agenda n'ayagalamu omwana wali eri yatundanga ebintu bye wali eri Susan Makula. Naye awo nga tuvudde Pastor Bugingo ne Teddy Nnalusuwa bakyatunga mu kkooti nga Bugingo ayagala baawukane naye nga Nnalusuwa agamba nti okotakota mugaalumonde lwaki twawukana ssebo, twatandika tuli baavu era tulina okumalako pakapaka. Mikwano gya Bugingo mawulire agesiika ge tulinawo gigamba nti omuntu ate agamba nti alina omukwano mu ngeri era tayagala baawukane ate tasobola kusaasira gwalumirirwa ng'afunye ekizibu, Teddy era yaddukira mu kkooti ng'avunaana Bugingo okufuna omukazi omulala Susan Makula nga tebannayawukana. Bugingo kino yakiwakanya n'agamba nti mu mateeka Teddy tasobola kumuggulako musango gwa kuwasa mukazi mulala kubanga abeera alinnyirira eddembe lye. Naye nze kye mmanyi okusinziira ku research wano gwe tukola ku Conway Media Uganda, omuntu nga temunnabakola divorce ndowooza temusobola kwawukana, ndowooza temusobola kwawukana, mwenamala kola divorce then olwo ne mulyoka mukola ki, ne mulyoka mwawukana. Olutalo lwabwe mu kkooti era lulimu engeri gye balina okugabanamu ebintu bye baakola nga bakyali bombi. Kkooti ekola kutawuza ensonga z'abafumbo, omusango gwabwe yagusindika mu kkooti etaputa ssemateeka. Ku Sande Bugingo yakomawo ku kituuti mu mizire egy'amaanyi mu nduulu mu lulekereke okuva mu ndiga olwalinnye ku katuuti bwe pa. Bugingo yeebaza Katonda okumukomyawo ng'akyassa nti okumuwonya amasasi tekyabadde kikyamu, Katonda yamuwadde omukisa omulala kye twandise second chance asigale ng'amuweereza atereeze n'abo abatannatereera. Bugingo era yategeezezza nti mu wiiki bbiri z'amaze ng'ajjanjabibwa ekisago ebyakubwa mu mugongo namwera mwabiraba abaabiraba abatasobola biraba tujja bibalaga, ayize ebintu bingi naye tasobola kubinnyonnyola
n'abimalayo wabula yeewuunya abaana b'abantu okubanga kye batasobola kunnyonnyola ate kye bannyonnyola nti Katonda yamuwonyeza okufa yamanyi ekyaliwo bwatyo. Omusajja ono tujjukirwa nti yakubibwa wali eri namuŋŋoona Bawalakata era abamanyi waawo namuwona Bawalakata ekikubo ova eno ku Bawalakata obw'oyita mu buyisi ng'ogenda eri ku gundi ku Orthodox Church. Bugingo agenda maaso n'okunyumya yasisinkana atya okufa, yasisinkana atya firimu y'okufa nga bannayuganda ne batandise kati okugizannyamu nti no yasisinkangana firimu y'okufa. Agambye nti tagenda kwerabira kyamutuukako lwe yasimatuka amasasi kubanga yasisinkana n'okufa maaso ku maaso. Wabula Katonda n'amukomyawo. Yebazza Katonda akumuwonya okuva mu mmotoka eyali ekunkuliddwamu amasasi naye n'avaamu nga mulamu. Tuna nti ekyo tukiyita filimu star. Filimu star yavaamu mu firimu ye nga mulamu teke. Ku masasi 13 agagambibwa nti n'ogaamukuba. Ye yavaamu n'atambula n'aseka n'avuga n'emmotoka n'atwala Richard sijja kuswaza mulago bw'atyo omusajja n'akola ki? N'awona anti ebyamagero abalokole bano nga bamanyi batugambagamba nnyo nti n'ebyamagero bikola ki? Ebyamagero jibili nadamu nga mulamu nagenda kumuweereza n'omutima gumu asobole kuzimbira ennyumba Pentagon erume sitaani. Wadde ku nsi tagenda kuwangaalirako kiseera kyonna naye mu nnyumba ya Katonda egenda okuzimbibwa abaana ba Richard Muhumuza eyali omukuumi we ate nga mukadde wa kanisa wa SFC bagenda kufuuka ba minisita mu buweereza mu Pentagoni. Bugingo alabudde kubaagala afe. Bugingo akoonye kubaagala afe. Agambye nti akubiddwa amasasi mangi omuli ag'oku mubiri n'ebigambo era abalabe be we baalabye nga tafudde masasi baswadde nnyo ensonga lwaki bantaddeko ebigambo bingi nga baagala bansibe mu kkomera nviireyo. Amasasi agaagwo ku mugongo ago paka kati bannayuganda bakyewuunya bagamba naddala omusajja gubeera siriyasi. Omusajja waneeno olunaku lumu watugamba twala bafulufi ng'agamba ebisago bindi eno ebisago binnumye omusajja ali bubi naye maama twali tulabaawo ng'ogenda okuziika omukadde w'ekkanisa Richard nga ndaba kujja mu gundi mu mmotoka eyo eya green eyo gye tujja okulaba omu gavumenti gye yakuwadde naye ng'okola ki naye nga muganda wo ono ngakwatiridde ng'akuttoko n'oku mugongo simanyi oba ebisago ebyo ku mugongo awo webaatulaga awo oba neweesigama n'okwesigama mu katebe ebisago ebyo ebitannaba kuwona ate twala webaatugamba simanya buli luvannyuma lwa ddakiika 3 simanyi okyusa essaati kyokka wali mu kuziika twalaba oli mu ssaati emu. Ebibuuzo bingi ne ansa ntono twalaba mu kuziika ng'oli mu ssaati emu munda walinamu essaati endala kitubuuza munda omu walinamu essaati endala nga 10 okusinziira abaalaba ku bisago bo baagamba buli luvannyuma lwa ddakiika 3 okyusa essaati naye ate mukuziika ate twalaba tokyusa ssaati. Bugingo ategeezezza abantu nti akomyewo nga wanjawulo era abalowooza nti Pentagon si yakuzimbibwa baswadde bagenda kugizimba ku mpaka. Anange bannange bannange sente z'endiga nazo zirina ngeri we zituukamukko n'olaba nga zirabye ennaku. Kale agambye nti nno nkomyewo mbabuulira enjiri. Bugingo ategeezezza abantu be ku kkanisa nti akomyewo okubuulira enjiri mu linnya lya Yesu Kristo era wiiki eno yonna agenda kuweereza mu savisi zonna nga bwe zibadde zitambula mu kkanisa.
mukanisa ye era agenda kutandikira kugabira abantu mafuta ng'omukono gwe bakuba amasasi gumaze okuwona naye omukono ogwo bakubako ddala ku masasi kwalaba mugongo enak kasookedde lubanga ba mindi Bujingo asabidde emirembe mu ggwanga bulijjo agamba nti emirembe mu ggwanga muno mwegiri mingi nnyo giikanga olivu oyiro asabidde mu ggwanga mubeeremu obukuumi emisana n'ekiro kubanga waatakuuma kibuga namubeera mukimanyi nti abakuumi bakuumira bwereere Uganda esobole okutebenkera mu mirembe katuwano ewali firimu wetugenda ewali akatambi ewali sikuripti ani yagiwandiika na yali ayina kutambula etya Bujingo bamuwadde emmotoka empya eri praise God mwemuswadde bamuwadde emmotoka empya ya green eringa yabamaje n'emabega ne bamuweerako ne kabangali tusumurudde ebikwata ku motoka empya gyatambuliramu Bujingo yaweeredde emmotoka ekika kya Prado Land Cruiser V8 eri mu langi eya kiragala ya green era efaananira ddala bajenero ba Museveni okuli ne General Muhoozi Kainerugaba gyatambuliramu kigambibwa nti teyitamu masasi wabula ekyo tukyakinoonyerezaako ngaffe aba online media Uganda kwati tumala gasabukasabuka na nsonga bamuweereddeko ne mmotoka endala ekika kya double cabin eriko abakuumi b'amagye abasoba mu mukaaga wabula emmotoka Bujingo gyatambuliramu kati yesooka mu maaso olwo eriko abakuumi n'esimba emabega wabula nga bonna babeera bakutte emmundu ng'engalo tezibajja ku manduso kali kutanda neweesaza mu maaso gwa musumba nga tebakumanyi bali kunyangalaza bali kuba nawe n'okitegeera emmotoka ya Bujingo eriko ennamba z'obwannannyini obwawukana nako n'eri mwe bamukubira amasasi eyalina ebigambo bya praise God ensonda zetuyina zitegeeza nti emmotoka eno yandibeera ng'ebimu ku bitongole bya security byebigiwadde Bujingo ku biragiro bya mukwano gwe General Muhoozi emmotoka ekika kino zigula wakati wa kawumbi kamu n'obuwumbi bubiri eza Uganda ebeerako ebintu eby'omulembe ku nziga zaayo nga buno bwe bugitaasa obutayitamu masasi wadde ekikompola ebeera ne sekaabuzooba ez'omulembe ezigisitula mu bbanga nga ne bw'osamba ebinnya ebeera nga atudde ku gufaliso gana aganene agavuno ng'ebinnya tobiwulira ate waliwo gatufuna kati agayingirawo obuyingiza nti Pasita Aloysius Bujingo alemeseza Pasita Kayiwa okumukwata ewali ekiwundu Pasita Simeon Kayiwa abatamanyi chachi ya Simeon Kayiwa eriawo ku Balintuma Road awo Balintuma Road awo matona tuka Kundeji University awo weri ategeza nga Bujingo wa muganyo okumugwa mu kifuba okumukulisa amasasi ate nga abadde ayagala omugwa mu kifuba kubanga abadde ajja kumukosa mu biwundu Kayiwa akungubagidde Richard Muhumuza kubanga baaliko bonna ku kkanisa ye nga 16 Ddaasamba omwaka oguwedde nga batongoza ekitabo wabula eky'okumutta kyamukanzi nnyo kakati mmwe abazunzazunza obupale bwammwe n'ebigattogatto byammwe ebiwunya ebyokwerinda binywezeddwa ennyo e Canaan
Ebyo kwerinda binywevu mu kifo kya Kanani ewali ekkanisa ya Bugingo buli mulyango oguyingira munda awasabirwa. Wateereddwawo abasirikale b'amagye babiri n'abapoliisi basatu. Abazabuli eyabadde ayingira kyokka olw'obunkenke abasirikale abasajja baawaliriza okukebera obusawo bw'abakyala okutangira abayinza okutirizaamu ebizzi. Mu bifo abantu gye batuula waayiriddwayo abasirikale abali mu leeya obwedda abayitamu nga bayambibwako abakozi ba kkanisa eno abambadde uniform eziriko House of Prayer International okulaba nga tewali bumenyi bw'amateeka bubaawo. Story ya Bugingo w'eri. Story ya Bugingo w'eri. Teddy Naluswa n'abaana be baganye okusaasira Bugingo. Baganye n'okugenda Namayumba okumulabako. Kati nno firimu ndabanga katikati etandise okukyukakyuka. Maaso awo tujja kuba twogerako ko ne Teddy Naluswa atubuulire kiki ekikyamuganya okugenda Namayumba okulaba ku bbaawe oba kiki ekikyamuganya okugenda mu bifo eby'olukale nga waliwo olaba ku House of Prayer International Ministries ku Kanani Land kwana wasobola omulabirawo. Tuyinza okugamba nti nno atya okugenda Namayumba kubanga waliyo mujjawe. Kitali kirungi naye ate Kanani kifo kya buli omu, lwaki tagenda waawo n'amulabako? Byonna tujja kumubuuza wetunaaba tumusisinkaganya mu episode yaffe enaddako. Mwebale kwekumirako ne media z Uganda, abali e Bungereza, abali e Japani, abali e Norway, abali e wa abali ne wano mu Uganda, nti mwe mutuzaamu amaanyi okuba nti atikati twakumyewo n'enkuba mpya. Kasavu kanyama atubaliise nammwe mufube okulaba nti nno mukkuta n'okubeera nti nno temuyaayanira buno bukyanokyano okulaba nti nno baba information envundu. Ffe wano wetuli ate nga tugenda kubanga nno tubaweereza buli second ku second. So mwebale ku Kanani Media Uganda ate tugenda kuddamu tulabe byamukama byabakama bamukomezzaawo okubala akalulu ka 2026. Tubuzeyo just omwaka gumu tukayingire. Bobi Wine naye akukuluma agamba lutamaguzi alina amagezi gamuwadde, amugambe kijja kuba kya busiru nnyo okuvaayo newenyigira mu kalulu kano kubanga okimanyi ono olwakomezaawo kabineeti y'ebba obululu tosuubirayo kuwangula musaba. akalulu tudingane omulundi ogunaba guzzeeko, mubeere bulungi mweraba.